omukazi takufumbira bulungi, takuwa mmere bulungi, Eh. olugenzi wa Susan akulabirira, afumba emmere, akola buli kimu, kyokka mukazi we akulabirira ennyo awangudde ekirabo kya Kafejjavu. N'abayimbi betusuubira abatafumba be batikiwangudde, kuba abayimbi tebalina nnyo obudde bufumba. Oba ova mugundi kiro, weebaka bwebasi, ku makya ate otukera mu studio, oli asinga ekiro olinayo ekivu, wali badde olya Kafejjava. Naye omukazi w'omusumba yawangudde ekirabo kya Kafejjava. Kati oyo akubuulirye nti fumbira omwami. Anti ng'amuwa amagezi n'amugamba Ah. ng'akyamuperereza ebiseera ebyo. Okati okuva bwe bavayo bayongerako ki? Bakagula rediyo meka okuva Bujingo lwe yava ewa Teddy? Oki kyotegeeza? Zonna yazigula akyali wa Teddy. Anti abimaintainize bulungi omukyala. Susan, toddamu kwogera ku bantu. By the way, Najuli Muteesaasira mwesonyiwe Susan, kino nkigamba ndi Ate lwaki amwesonyiwa nga apracticing ono byatakkiririzaamu? Oyagala abaana abawala bonna. Susan omulabidde banga ki? Simusinkananga nako, mpulira mu Womuwuliridde wakalabagana ba Susan bameka? Simanyi. Kyokka ng'ate osula kumpi nabo. Ngamba babeera ku Mawanda Road, simanyiyo. Muganda wa Susan omu yafa akyamuto, okimanyi? Mayirungi, yali amayirungi nnyo, mayitirivu nnyo, n'afuna kansa w'ebiryo. Muganda wa Susan? Omulala yagwa eddalu, njaga ali mu rehab. Kitegeeza Omulala naye gyali, naye wanjaga, omulala avuga booda. Byogero binako obukakafu? Genda akuwe baganda be basatu, akuwa oli omusiraamu n'omulala omuto n'oyo omulala avuga piki, olabe bwe bafaanana. Ola Susan abayambye eki? Osanga yabagamba balokoke ne bagaana. Wa alimba, alimba Susan. Va ku bantu, Susan. Sooka otereeze famire yo, ogyewo ekikolimo kyonna ekiri mu famire yo. Kibi okwogera okulaga opinion ye ng'omukyala. Toyogera ku bulunzi ng'oli muvuzi wa boda. No, yayogedde ku lw'ebisaga, ye mukyala mufumbo. Yagamba nti yali mukwano gwe, yamuyamba ki nga mukwano gwe? Yali tamanyi nti abirya. Juli Muteesaasira bwe yabeerera mukwano gwa Susan, Susan yayamba ki Juli Muteesaasira? Yamukubiranga music we, bwe yagambye. Muleke, kwe yalya nnyo. Eh? Mukwano Susan, tolina mu sooka olokole famire yo, odde ku baana abalala. Susan mu baana ba maama we bonna yalinga avuddeyo, ate naye taliiyo, tagenda. Bujingo agenda musuula wa mute adduke emisinde. Ngaani? Bujingo. Ng'oyogera ngaani? Nga nabbi wa Mukama, nze kyendaba, Susan osusa okuspendinga sente z'omusajja. Eh, lwaki olubi lwekona nga toli? Anti nze ndi mukulu gwati gwe mulabira wano, naye ffe tulabira wali. Gwagambyeko nti sente Eh, gwerinda Bujingo ajjagira ati endiga zikyaleeta sente. Wa omusajja oli yaspendinganga 100,000 olunaku, kati ospendinga 60. Kuki? Akutte obwana bwa kyakigaalo bwonna abusudde eka, omusajja abulabirira, temuli wuwe. Goza Bugingo ki ekyamuleta kukitule yeekaabye kaabye ng'alaba alabirira abaana abatali babe? Eh, Eh, abaana abatali babe banyirira, ababe bali eri bakozebwa, n'akaaba. Susan yagula bugozi ngoye empya na wiiki. Omusajja yagamba ng'amufaako nnyo, ava mu overnight. Kyamulidde ate Bugingo kyamulya, kubanga bwogamba nti bwavanga eri nga tebafumba mmere bulungi, n'ojja ewa Susan mu bbanga ttono nnyo, Susan n'awangula ekirabo kya Kafe Java. Kafe Java kyogamba yegwe abafumba ng'ogitwalira oba olya biri Java food? Eh, Kafe Java yereeta. Efumba local food. Ah. Kuge Susan yawangula ekirabo kya Kafe Java, tewakiraba? Tewakiwulira? Eh? Ah, yabeera asinze okulya omwaka ogwo. Omulya ogwako ogwo okutwala ebintu ebisiikesiike, musajja atu yagejja butta. Era Bugingo weetaaga sauna. Obudde eri omukazi takufumbira bulungi, takuwa mmere bulungi, Eh. olugenzi wa Susan akulabirira, afumba emmere, akola buli kimu, kyokka mukazi we akulabirira ennyo awangudde ekirabo kya Kafejjavu. N'abayimbi betusuubira abatafumba be batikiwangudde, kuba abayimbi tebalina nnyo obudde bufumba. Oba ova mugundi kiro, weebaka bwebasi, ku makya ate otukera mu studio, oli asinga ekiro olinayo ekivu, wali badde olya Kafejjava. Naye omukazi w'omusumba yawangudde ekirabo kya Kafejjava. Kati oyo akubuulirye nti fumbira omwami. Tulekemu naawe, tuleke, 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 totuwunyirira. Tutegeera, lwakuba tuli bato, tutegeera byemutategeera. Eno generation ndala, tekwatika. Abasumba be basinga okusabira bakadaama, naye wali olabyeko omusumba akutte sente ze nti nga tujjayo bakadaama nti baveeyo? That is liar. Abasumba nze sibeesiga, abasinga. Nze nesiga musumba wange. Ani? Gyali eyo ku William. Waku street. Nga munnange tuli myaka gyegimu, basobya nga twekuba. Gokiririzaamu. Talina basirikale, talina ki, talina kyali. Katonda gwe yatuma. Tusangibwawo ku dduuka ne twesabiramu awo. Sibyano ya Bugingo, mutuukako appointment. Owai, kavidiyo akabadde Brazil katuufu bakadde. Bebamanyi buli muntu mu nsi akola kimuyisaawo. Tekiraga maanyi ga Katonda, basinziza sitaani enkeera. Enguudo zonna ne zigwamu amata tonakalaba. Bebamanyi sitaani yani gwani yaga naye nga balina amayembe. Gwani yagenda nti buli ekiba n'amayembe sitaani? Singa abalokole tebakyali amusoba nti Balaze nga bakuba sitaani ka Yesu emiggo. Yani yamuzaala Yesu? Yesu taliiyo, bali batandika story yaabwe. Yesu taliiyo. Beye aba Yesu taliiyo. Anyway, oyo Yesu gwe bazanya mu Bayibuli taliiyo. Ki ekirina okukolebwa gavumenti ne ba stakeholders bonna? Mutereeze embeera mu ggwanga. Naye nga buli omusiyaga oliwagira. Ne abasajja ne babeera wali Amerika, nekeera ku makya ne Bungereza bwembaseeyo nerangira negamba buli awagira ekisiyaga gyofune green card wa Uganda, oyinza obutasigazaamu wadde omukulembeze n'abasumba bennyini. Kate. Amerika ne Bungereza nekeera ku makya nega buli awagira ebisiyaga gwe tuwa visa ne green card, kugenda kuwa butuuze mu Uganda, tosigazaamu wadde abakulembeze. Wabeerawo wali ne military abakulu, lindako bamala okufuna kaadi nga zikuumye ziti, baminisita, abakulembeze ab'amadiini, ab'abaki. Ne President Museveni. Tosigazaamu wadde kyamaani naba nnoono. Yagamba teyegomba nsi zaabwe. Kuveeko kikyakozesa ekyawano. Aleze buy Uganda, build Uganda, engoye tozina zayambala ennene. Baleeta baasi wano ezatondeka abakozi nno mu baasi omwo tebasasulwa. Na complain gye nafunye, abakozi mu baasi tebasasula bulungi. Ako nno mulinde, nkyabinoonyerezaako bulungi. Babagamba nti waliwo omukyalira simanyi atutte baasi ezo, naye nkyabinoonyerezaako. Abakozi b'omu baasi mwetereze, ne baboosi b'abaana abo mbetereze. Ezatondeka. Tondeka mwabasuubiza sente nyingi, naye tebasasulwa bulungi. Musibe bulungi, mweraba leero. Tetulindako, tulina ensonga gye tuleseeyo. Eyani? Ey'amakula. Ah, Makula tumuleke. Kola yavumye Juli. Makula okuvuma Juli, yabadde ali concerned nga tayagala abakazi babeere nga Juli. Nga Makula ayagala abakazi babeere nga Makula. Eh, ng'olina omusajja wo omu gw'oyagala. Funa omusajja ali mu bufumbo, mutabangule, mutwale. Ah, ensi bagita tabangula twala, tijje. Katonda yennyini Tabangula gyova. Katonda yennyini. Makula alina ekibiina bakita tijje. Tabangula gy'ova. Mukyala wa Katonda Ate ani mukyala wa Sitaani? Makula talina. Kyogaa Tedi mukyala wa Sitaani. Ye yeekwana. Nedda, yogera amazima, Tedi mukyala wa Sitaani. Omukyala wa Katonda. Ehe. Makula ye yeekwana. Yeetega. Katonda naye, Katonda amanyi, Katonda akola ebyamagero. Kyamagero si kyamagero? Ekyali? Ekyamakula okwetega n'abatwalibwa, bangi abeeteze tebatwaliddwa, tegeeza Katonda yamuyiwako amafuta. Makula alina ekikolimo mu family. N'afuna omusumba, omuntu alina ekikomera afuna aliko amafuta ga Makula akamulaba ng'azimbye arcade arcade meka ng'afunye esitundu. Ii, home country eri egundi ye yalimu.